Kati empala neekulemye, kati oyagala kudda mu ddogo, naye newoonadda mu ddogo nze tojja kunsobola. Kazi watu, Katonda akusaasire. Ng'asaasira nze? Asaasira nze? Nze ndaba gwe weetaaga okusaasirwa. Aa, ntunuulira. Olaba nze neetaaga kusaasirwa Katonda? Gwe weetaaga okusaasirwa. Kubanga wenna oli awo totegerekeka. Oli mukulu, oli muto? Oli mukazi oba oli muwala? Oli ki? Wenna oli awo totegerekeka, kala gy'olimu sigimanyi. Oli muddugavu oba oli muto? Wenna n'ennyambalo oyambadde wenna eri ey'aba pulayimale. Sooka otunuulire n'enviiri z'osibye. Kati osiba za bitanga. Bitanga. Era gwe weetaaga busaasizi bwa Katonda. Mwanange Magezi, tugende tuve ku kyetere. Sebo gyebale. Kale sebo. Mpozi amannya go gwani? Kati gwani gwambuuza amannya? Sebo ndi mupya ku kyalo kino Kyampisi era nga njagala okumanya abatuuze abali ku kyalo kuno. Oli mupya? Awo okoze bulungi. Ojja kuba wa mpisa, kituufu olina okutumanya. Nze Kitooke. Gwe Kitooke. Kakati ssebo, nze ndi wa poliisi era nva ku police station. Kakati nkubuuza ekisembayo, amannya go amatuufu gwani? Ekituufu ki nze Gatonnya. Gwe mwami Gatonnya. Kakati mwami Gatonnya bakwetaaga ku police station. Ate nakoze eki? Tombuuliza wano, tugende ku police station bajja kunnyonnyola kiki bakwetaaza. Kaakati omanyi kye tuba tukola? Nze nnina obuzibu bunene nnyo, nasudde ssente zange nnyingi era ze mbadde nnoonya. Kansooke nnoonye ssente zange baleme zitwala. Ngenda kujjayo ku poliisi, ekikulu nti ku poliisi y'e Kyampisi bammanyi. Gwe bagambe bwe Gatonnya agambye ajja kujja. Tewali buzibu. Ssebo, njagala okozesa eddembe lyo ly'olina. Bwe kigaana, ngenda kukutwala ng'emikono giri gye gitaliira ntungo. Tugende. Kati eno nze sikyagenze, kanzire eno. Gundi kulembera. Ate yangu. Mama Shakur. Nkubuulire. Nze kyampisa nnemye. Ate akulemye lwaki? Kwegampulira ng'empalana ya Gatonnya sikyasobola kugiwanirira mu magezi gange ag'obuntu. Kankubuulire enkooye. Era nze namaze okusalawo ngenda kukwata ekifo kyange n'ennyumba yaamu mbitunde. Nkwate ekkubo ngende ngule awantu wonna ne we wanaaba wala, naye nga nsobola okuwulirirawo emirembe. Bagamba kirungi olwakiri obeera ewala naye no ng'owulirirayo emirembe, kubanga omusajja kwegamba mpitiriddeko. Gweno kyali ku ebyo nze ne nkubuulira mukyala Gatonnya byakedde okunvuma, era nange ogenda kungamba nti nange nve ku kyalo ngende. Naye nga lwaki famire emu etulemesawo okubeera ku kyalo? Kati tukole ki bannange? Nze mbadde nteesa famire ya Gatonnya ffe nga ffe ng'abantu tetugisobola, tugiwe Katonda. Katonda yekka yasobola empalana za Gatonnya, so si ffe ng'abantu. Era Katonda nga bw'ogambye, naye bannange kwega waliwo ekintu ky'owanirira n'owulira nga kwegangira nga bw'ogambye nti mu magezi gaffe ag'obuntu tetukisobola kiwanirira, naye nange mpulira nga ntendewaliddwa, kubanga olaba omusajja oyo ne bw'osirika kankubuulira akunoonya era n'akwesonsaako. Bwe nfuna obuzibu n'akuba jejerebu n'ajula n'okukola pate. Bwe ntuuka ku kirungi Nakyo kimuzimbye omutima n'awulira ng'afa era nanoonya. Kwegamba n'owulira nga oba obwongo bwe bukola lwakumeka oba simanyi kizibu kye tulina ku kyalo. Nawe kirabye ate kankubwire efe abakola ensobi. Ffe ng'abantu twagenda ne twekkiriza nti ffe tusobola okulwana empalana za Gatonnya. Ne twerabira nti waliwo Katonda alwana entalo era n'aziwangula. Katonda yekka yasobola empalana za Gatonnya so si ffe ng'abantu. Era nga bw'ogambye Katonda yaba atulwanira naye bannange Mukama nze simanyi kyakukolera musajja oyo, simanyi nantegeera ye. Kale Philip okupapa okuwasa tomanyi kye weefiiriza. Ate neefiiriza biri wa peace. Nali nakugulira ennyumba ku Shida mukulu wa Kyaku nga njagala nkuwonya obupangisa naye gwe wadda mbuno obukazi obwavu butalina kye bulina nga n'akaleega linda gwe okamugulire. Kyova olaba ojja kufa obwavu Philip. Naye ekyokuba nti nawasa tekikuggyako kungabira nnyumba. Nnyoko nkuwa ennyumba ogende weyagaliremu ne mukazi wo. Aha, kati nze olwo taata mba nfunirawo. Gwe mbuulire waawe oyagala ofunira. Wabula Philip nkizudde nti obwongo bwo tebuli mu mutwe. Buli eno ku kabina otuulako butuule. Nga yingini ya oxygen weetokotera emabega w'emmotoka. Ky'ova olaba kye nkulaga tokiraba. Kakati. Philip! Wangi? Sooka ojje. Kanzije. Kaakati mwami Gatonnya. Wangi ssebo. Omwami ono agamba mwamuggyako miliyoni 12 nti yafunisa muwala wo olubuto. Oluvannyuma amazima ne gazuuka nga Dickson yafunisa muwala wo olubuto kati ayagala ssente ze miliyoni 12 muzimuddize. Naye mwe ate ofiisi emirimu mugikola mutya? Katonda ayambye ne tutegeera nti Dickson yafunyisa muwala wange olubuto. Kubanga nze ono namukwata kubanga muwala we yagamba yamufunyisa olubuto. Kati ekyo bwe muba mukitegedde oli Dickson gwe muba mukwata amuddize ssente ze. Ekyo kindeesa ku poliisi ekyo. Kati ogenda kubeera wano munda nze ngende nnoonye Dickson mmukwate nga ggwe oli wano munda. Kaakati ofiisa tonteeka mu kkomera. Kubanga ekyokunteeka mu kkomera kigenda kuwa Dickson ebbeetu yeetaaye. Kati gwe nzikiriza ŋŋende nfeffette Dickson wonna wali mukwate muleete ku poliisi. Ssebo manya wookoma. Omukwate olina lifalensi. Anti kati gimpe ŋŋende mukwate. Olina kubeera munda nze ŋŋenda omukwata. Tonteeka mu kkomera ndi mulwadde emyaka gyange naawe ogiraba. Nina obulwadde bwa sukaali bunnuma. Bw'onteeka mu kkomera sukaali agenda kulinnya. Tetujja kukuleka wano tulina abasawo. Balina buli kimu ekyetaagisa. Onooba weetaaga kujjanjaba, ogenda kujjanjaba. Mwami Gatonnya, ago ssebo oli mu malala, olina kubeera munda. Sukaali alinnye. Sukaali alinnye. Ne bw'anaalinnya olina kubeera munda ssebo. Natalia, Wanje. buzibu ki obwakulemesa okunsinkana? Ate waali buzibu. Naye natuuka ekiseera ne mpulira nga nkooye. Nga sikyalina maanyi gatambula kutuuka wooli. Kati oli otya? Tuli bulungi. Nsanyuse okukulabako. Bannange nange nsanyuse okulaba Maama Shakulu. Obulamu buli butya mu kitundu ekipya? Obulamu bwasooka ne butukaluubiriramuko ge mazima. Naye mu nnaku nga nnya emabega embeera yateredde. Yateredde etya? Mwana gwe bw'oleka. Katonda ono nga bw'ateerabira bantu be, twafunye omuzira kisa. N'alyoka atuwa buli kimu ky'omanyi ekikozesebwa mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Kale nze bulijjo mbeeralikirira nga mmanyi muli bubi. Nedda, toddamu kweraliikirira ffe tuli bulungi. Ye mubeera wa? Nga nze mukwano gwo njagala mmanyi gy'obeera. We tubeera naye wangu nnyo okumanya. Olaba olutuuka bw'oti mu katawuni k'e Nakadingidi, ku kikubo ekikkirira ku muzikiti. Mu kkoona bw'oti ennyumba esookera ddala awo mu kkoona eriko kala ya pinki. Oba otutuuseeko. Naye nga wala. Nange wala. Ha, Filipo neerabidde. Weerabidde kyati? Essimu yange. Ogirese luddawa? Ewuwo mu ntebe. Kale kanjikunone. Toginona kangene njenonere. Kati genda ogikime nange mbyeko bimmaliriza naye nze sigenda kulinda. Tewali buzibu. Kale. Taata, ate leero kiki? Basibirwa ssente za kyako emiliyoni 12. Okiraba, kaakati genda waka ogame maama wo. Muyiye nga bwe musobola kyakumusasula emiliyoni ze 12 nve mukomera. Kati tuyiye eki ku ezo ssente zonna? Muyiye eki? Genda ogambe maama wo. Kati oyagala nze ali mukomera ate nze mba njiya. Mukomera bayiyizaamu. Oba ogamba nti mukomera ndikupiira bwendya. Genda ogambe maama wo muyiye kyonna ekisoboka. Kyonna ekisoboka mukikole nve mukomera. Ssente nnyingi nnyo. Kyengambye okiwulira? Mugende mulwane munzije mukomera. Labayo ebirala byonna bibaleme naye ekyokunzija mukomera tekirina kubalema. Owulidde? Katugende tugezeeko. Si kugezaako, mukole kyonna ekisoboka kyonna kye musobola mukiyiye mukijjemu ssente musasule nve mukomera. Kyonna kyonna kye munaaba musobodde. Ate kiki? Weerabidde ki? Wengole nina akaamako naye saagala Filipo akole ki akamanye kaffe k'abakyala ki? Mbuulira sijja muga. Filipo ayinza okubakola ki ajja ngoberera kati kankwe ennamba yange onkubire nja kusisinkana twogere kubanga bye njagala okugamba bingi. Omanyi nze njagala nnyo emirembe. Buli bwe ndaba ekintu nga kyagala okuggyawo emirembe mba njagala kujja mu bwangu ndabe nga nkomyawo emirembe. Bambi weebale kuba mukyala ayagaliza banne emirembe. Nze bwe ntyo ku kyalo ky'empisi kino kwonna kyonna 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 nze mbawo emirembe. Era bw'onneekwatako ojja kufumba mu maka muno bajja kukulirira kaliba. Weeraba kiri gy'oli emirembe oba nedda? Nja kukubirako. Omulimu gwe wampa okukola ngukubye oluku mu mutwe leero. Omulimu? Kazi oba mulimu ki? Ogw'okunoonya Natalia ne Dickson. Gwe wasudde we bali? Iye. Kaakati gira ndagirira. Ndagirira. Gwe funa bufunyi lunaku ojje nkutwaleyo. Wamma ate ekyokuntwalayo kye kijja okusinga. Naye weebale nnyo. Weebale nnyo okubeera neighbor omulungi. N'otafaananako nga Gatonnya. Neeyanzizza. Kaakati katulabe olwaleero si lwakuna. Olaba otya singa tuba tugenzeeyo nga ku lwa Magezi! Magezi! Sooka ojje. Taata wo okusinziira mu kkomera gy'ali n'agamba tusasule kyaku miliyoni ze 12 tugenda kuzijjawo. Ng'alinga agamba nti wano waliwo omulimu ogugenda okuvaamu ezo ssente tuzikwate tuzisasule kyaku. Taata talina muntu n'omu gwakulagana naye wano ku kyalo kya Mpisi okuggyako ffe ffekka. Ensonga lwaki atwegayirira nti tumuyambe tumusasulire ezo ssente wadde akimanyi nti tetuzirina. Naffe tulina be tukolagana nabo okuggyako empalana. Maama, kandizaawo ndaba empalana eno etutudde mu kifuba era etumenya. Oba etutudde mu kifuba, oba etutudde mu mugongo, oba eri ku nsinga etunyiga etukkatira, tulina kugikola taata wo ky'ayagala ne tugitwala mu maaso. Kati olwo nno tunoonye ssente tuzisasule ave mu kkomera. Naye nga tugenda kuzijja wa? Kulikayo. Nvuddeyo mukwano. Abasawo bagambye ki? Abasawo bagambye nti omwana waffe ali bulungi. Amiina. Mpozzi n'ekirala bagambye nti siddayo mu ddwaliro okuggyako nga nnumwa. Kati mu bufunze ebbanga liweddeyo. Pulya neeraliikiridde olunaku olwo. Kati ate weeraliikirira ki? Gwe omuntu eyalibadde asanyuka nti ogenda kufuuka taata. Kale nkuleetereyo ki? Nkuleetere mazzi oba juice? Nze saagala biwoomerera. Zinfunira ku mazzi ag'okunywa. Ndoza kyakukola otyo ogiraba eviira ddala ku nnyumba kuli neereega ku nnyumba eri neeyambuka neeyita ku nnyumba era eri neeyambuka paka ku kkubo. Ogirabye? Ogenda tuwa miliyoni za 25 otoleko ssente zo ze wawa Gatonya miliyoni 12 otuwe balance. Madam, kano akapooti katono saawa zigula ssente ezo. Ŋŋenda kagula miliyoni aga 20. Ntoleko miliyoni zange 12 mbawe balance wa miliyoni 8. Kyakunaawe. Ekikulu si bunene bwa poloti wabula value yaayo. Nze sibaka katunda poloti yammwe. Tugireke muzeeyi agira abeera mu kkomera. Magezi, omusajja omuwulira? Kati tukoze tutya? Maama, atuweza yagambye. Taata naaba mukomera ajja gigula agizeewo. Kyako. Kale tukkiriza. Bwe mba mukkiriza tugende ku LC tukole endagaano. Ate kiki? Ate olowooza nze wano nnaasukkawo? Onkomeza wano? Nkukomeza wano. Kakati ki kitali mu fridge? Mu fridge temuli juice mpozi n'amata. Soda yakyaliwo? Soda taliimu yaggwamu. Ate era okimanyi nze saagala soda. Ekyo nkimanyi. Naye soda tumugulira bagenyi. Okimanyi bulungi nti abagenyi baagala nnyo soda. Kati awo bagulire. Kangende neebina obudde. Manyi kyensaba? Nsaba Mukama akukuume, otuuke bulungi, ne bw'otuuka okudda akulembera okomewo bulungi. Amiina. Neesigala bulungi.